oli ku Lokoso Extra North West Muyugi nga gwe mukutu gwaffe era nga tusinziira Kampala Uganda tutunulira abatutumufu mu ggwanga Uganda Ibrahim Mukasa gemanya gange era nga nkugamba nti onajjo sinzira okubanga otulaba olunaku lwaleero tuula okalire tuleese omwami is a businessman, is a political activist, is a father. So mumbozi olunaku lwaleero tugenda kuba tunyumyamu n'omwami amanyiddwa nga Chairman Nyanzi. Ono abasinga mumuwulidde nnyo mu music, mumuwulidde nnyo mu bigambo, mumuwulidde nnyo nga bamuyimba mu nnyimba ez'enjawulo. I'm so humble to tell you nti tugenda kuba tunyumya naye olunaku olwaleero negataako mu mbozi yaffe ey'olunaku olwaleero nga tutunulira Chairman Nyanzi obulamu bwe n'obuweereza bwe into business and politics. Tusanyusa okulaba taata. Yes, nange nsanyusa okulaba muganda wange. Gye baleko taata. Ale munaye. Yes, sebo. Mwebale kunkyalirako, mwebale kunnoonya wendi nange. Amiina. Yes, sebo. Buuza ku mulungi atulaba. Abalungi abatulaba ku mukutu guno ku ndabiso zino nsanyuse okubasisinkana n'okuba nti nsobola okutuusa eddoboozi lyange gye muli kwebyo ebitono bye nnaaba nsobodde nsanyuse obbalaba yeebale Katonda obbakuuma mwebale nnyo n'okwagala ensi yammwe. Akantu k'okwagala ensi yaffe oba ensi yaabwe oba ensi eno kantu kakulu nnyo. Chairman Nyanzi, omuntu basobola omusomesa okwagala ensi ye? Naye okwagala kusookera ku ggwe kennyini ng'omuntu noba nga obulamu bwo obwagala noba nga osobola okuprotectinga noba nga osobola okukozesa ekigambo ennaku zino kye bakola kye bagamba ennaku zino abavubuka kye batera okukozesa ekyokwebeereramu. Kati tosobola kwagala nsi yo nga gwe teweeyagala ng'omuntu ate era ne bwoba weeyagala nnyo ng'omuntu ate kibi nnyo era kuba mu kweyagala ate nga weeyagaliza wekka. Kiba kirungi noba nga weeyagaliza kati along the way weesanga olina okukola ebintu ebirungi ng'obulamu bwo bulungi ofuuka ekyokulabirako ate mu kiseera kyekimu nga ofuuka ekyokulabirako eri abantu nabo obeera obaagaliza. Kati awo n'ofuuka omuntu w'abantu. Kati mu kufuuka omuntu w'abantu kiba kitegeeza tolina kukola by'oyagala wekka gwe ng'omuntu. Okukola ebigasa abantu bonna. Olina okukola ebintu abantu bye baagala kati ne bakusharinga noba nga ate olina n'emirembe. Ekintu ekyo ofunamu okuba nti nno muli oba n'emirembe mu nsi bwanga okola ebintu ebirungi. Essebo tulina ebigambo bibiri bya lufuutifuuti oba Lungereza. Tulina ekigambo kye bayita nationalism ne patriotism. Birina enjawulo? Of course nationalism oyinza ogisigaza ku mutima gwo by being patriotic otandika okuteeka ebintu mu bikolwa. Y'engeri gye nkirabamu. Obulamu ebibuzo by'obubuuza bireeta aspects nyingi nnyo oba endabika nyingi y'omuntu gy'ayinza okulabamu ebintu. Okubeera nationalistic obeera n'otambula mu nsi ng'okola ebintu ebyamba ensi yo socially, economically and politically nebikulabikamu. By patriotism oyitawo go an extra mile. N'okola ebintu ebisukkawo mu bikolwa n'osacrificing obulamu bwo n'ovaayo n'obyogera n'obeera activist. N'okola ebintu ebituufu nti yadde oyinza okubeera and patriotism kyeyongerayo nze mu kulaba engeri gye nkirabamu nti omuntu oyinza okubeera ku kitundu abantu bonna nga basalawo babeere batamiivu era nga basobola okusalawo okukkiziganya ku kintu kikyamu yadde bangi. Naye gwe n'ovaayo n'ogamba nti no patriotically tuyina kukola bwe tuti n'oteekawo enforcement ekola ekintu ekituufu abantu ne bakirealize nga luvannyuma nti obayambye. That's why sometimes there's a difference between democracy and the patriotism. Kiringa bwe tunajja ne tugamba nti tuli bangi wano ffe tuli bangi mu lumu nga 6 ne bakameramaani wano ekkooti eno tugikubeko akalulu nti CEO. Naye omuntu nabe n'agamba no mu butuufu ekkooti eno omusajja yagyegulira yiye mu kalulu tusobola okukusinga naye ekituufu kyeki. Yes, ebyo birabe patriotism ne mu buufu bw'abakulembeze bwaffe egenze ebula mu kiseera kino egenda efiira ddala mu parliament abaliyo bangi naye basobola okuswalawo ne balonda ekintu ekikyamu
nga bali ku influence ne bagendera ku kintu ekikyamu olwa bandwagon olwa bandwagon Okay. naye nga oli aba patriotic nga bagamba no ensi yaffe yandibadde egenda bweti. So that's how I see enjawulo olese ebintu biri byokka nenyongeddemu ekyokusatu ekya democracy oba majority ku nsonga. So patriotism kyanjawulo era kyanjawulo ku katono okubeera nationalistic ate bw'oyongerayo okubinnyonnyola ndaba nga biba biwanvu. Thank you. Wetutunuulira patriotism ne nationalism oba being nationalistic and being then olesemu element ya demokrasia oba democracy. Kwebyo ebisatu Chairman Nyanzi, what do you practice more? Byonna ndowooza biyinza okutambulira wamu kubanga by being nationalistic yinza okuba nga nkoma ku mupiira gwa Uganda Cranes naye toyinza kungamba nti omuntu yagenze mu mupiira n'awagira nnyo ogwa Uganda Cranes ali patriotic. Okiraba you become nationalistic mu bintu bingi nti timu yaffe yagenze Zambia nosonda amazzi nosonda sente you are a nationalist. But when it comes to patriotism kyeyongerayo wala kati ebyo bintu byonna bino bibaamu. First of all you must have that spirit of being a nationalistic. That is good. Ngo protecting amateeka gensi protecting empisa ennungi nga baba basazeewo oluguudo nti tuvuga right to keeping a right. Okay, you keep right. Katoyinza kuwakanya olwa nationalism oyo gamba nti tukuma amateeka g'okukubo tojja kuvuga right olw'okuba nti n'owulya kyoyagala. So olina okuba nti oli nationalistic, olina okuba nti oli patriotic, ate olina okuba nga oli democratic. Thank you. Abantu abasinga bakuyita omuntu w'abantu era biseera biri mu campaigns ku posters zo kwaberangako muntu wa watu ekyo waliwo abasajja abasabayiri nali nakafuuka kiya personal weloswa nali musajja muto nnyo naye nga balina emisango nempoza emisango awo nga mbyoza bulungi wozesa bulungi nnyo ng'obatabaganya nga mbatabaganya nze mu kitundu we nakulemberanga saasabanga nnyo ssente kati ng'ebintu ebisinga I used to sacrifice n'okuyigiza abavubuka emirimu n'okukola ki abantu abasinga nabakubanga mu kibooko nga saagala bagende yes nga mbabonerezaamu awo nimbagamba mudde abaana ababbanga obuntu obuli peti ne byasukangawo nga bigenda mu mateeka kati muntu wawatu kyava ku kuwandolinga abantu obulungi basajja abaswahili bantuma erinnya eryo nga tuli mu kampeni ezaddako ezakalukero si wano kaalive kamaanyi nnyo kati bampita muntu wawatu kati erinnya eryo nerigenda nga liranda nendifuna erya Chairman Nyanzi muntu wawatu kakati naye okufuuka omuntu w'abantu kintu kiba kiwanvu nga bwe nagambye nti mubaamu social aspects socially how are you socially engaging with the people abantu olina bootya mu culture tradition embeera zaabwe mupiira mu sports nali muzanyi wa bikonde ebyo byonna life tugiseemu socially how do you behave are you man of the people socially kati nabeerayo nnyo kubanga nali nnyo mu bikonde nali nnyo mu mupiira. That's good. Kakati politically era ndi muntu w'abantu muntu wa watu politically gikyava nti mu byobufuzi era mbadde ndireetinga nnyo n'abantu mpisa ku mitendera gyonna mbadde Chairman LS1 mbadde ku LC2 ku LCC nagenda nenkola mu by'ettaka nga secretary wa area land committee mbaddeko ku national politics nga wa referendum omujjukiro w'Ejjuba ne ba Nelson Kyegere mbaddeko naliko ku national task force ya President Museveni mu kiseera kino ndi mukulembeze ntiko mu kibiina ekigenda mu kisinde kitwala eggwanga lino mu buyinza kya people power era nkolanga era banonze olwokuba omuntu w'abantu ne bampa sector esinga obunene. Thank you. Eya informal sector omulungi atulaba tuline Chairman Nyanzi economically obeera omuntu w'abantu era ng'osocializinga mu business ezikwatagana n'abantu. That is very good. Yeah. Thank you. Tulina Chairman Nyanzi tusinzidde mu makage wano we bayita ekyebando bayitayo Kikaya
ya tusinzidde Kikaaya okuliraana Bahai Temple High Temple. ya wetusinzidde makage tukyaziza era nga emboozi yaffe olunaku olwaleero yakuggwa amakerenda wano mu makage wetusinzidde olunaku olwaleero. Chairman Nyanzi, abantu bano abatulaba olunaku olwaleero balina ebibuuzo bye beebuuza, and the most basic question is abantu gye basookerwako okwebuuza nti Chairman Nyanzi yaani? Kati nzo omukyala nzaala bamuyita Margaret Nabunkuuma mugenzi kati RIP. yali mukazi w'amaanyi nnyo musawo, yali mukyala musawo, yalina clinic ye nga bagita St Paul's Clinic Ngesangibwawo. yali esangibwa wano Kamwokya, naye nga yali musawo okuva e Mulago. She was a senior nurse. That is good. Yakola omulimu munene nnyo. Nze ngenda okutegeera nga ndi Buwama mu mwaka gwesijjukira bulungi, naye I think it was around 1975. nategeera bukyali at 5 years naye bamutransferring ne bamujjayo ne bamutwala Ngando ng'ovudde mu bulo ne weeyongerayo mu nda eyo, ne buli gye yagendeyo nga yabeera akulembera eddwaliro. Kati taata wange JW Center omugenzi naye kati RIP. musajja naye abadde musajja mukozi, naye yali musawo wa bisolo era bamuyita Bulaya Ranchers. Yali ayina ettaka ddene nnyo eyo nga yateekako faamu ng'ayinako eddondero ddene nnyo lye bayita Bulaya Ranchers. Nagenda okutegeera nga tuli Ngando, obulamu nga ndaba maama mulungi nnyo ne taata nga basajja, nenkula nga mbalaba bantu bakozi nnyo, ne tuvaawo ne tugenda e Kanoni Gomba. Taata yewe yalina we basenga okuva mu myaka egyo, ne already nga yali yafuna dda ekifo ekyo kyenkugambye ekyafaamu ng'avuga n'agendayo n'akomawo. Bwentyo bwenakula n'ensomera e Kasaka, naye nabeerako ne wajjajjange Walakira kubanga mama olumu yafuna obulwadde bwamutawaanya nnyo, n'agenda nteekayo Mawokota we Bubuule, ne tubeerawo ne yawe for some time. Kyenzijukira omusota omunene nnyo gwali muwanvu nnyo nga munene nnyo gwafuutuka mu mimwanyi eyo ne gujja gufuutula yawe emisinde yali ttuntu. Nagenda okulaba oluntu oluwanvu lujja lukola bwe ruti nga gudduka naye nga gusitudde omutwe. Yawe nadduka emisinde, nagenda okulyako abadduka nga gujja gumufuutula emisinde. Twali bato nnyo. I'll never forget that. Naye ne surviving ne jjajja Walakira oyo yali musajja enkola gyakolamu ebintu yali yakizungu nnyo, amaka amalungi. Mwalinga mu budde obuvuga buno oyita ku muyango ng'empewo gwefuuwa nga buvuga, walinga wennanga ennungi ennyo. Yatendanga okujja n'agikubako awo, yalina ne Land Rover nga bagiyita Bangladesh. Yali musajja wa poliisi, ebiseera emu yajjanga nga ayambadde empale ennyimpi, naye nga musajja ku kyalo bamutya nnyo. Poliisi yedda bayambalanga bino. Naye ng'avuga, yalina ne pikipiki, naye nga bw'aba aweeta ekkoona alyebaka bw'ati. Ate yali musajja mukulu, kugamba nga neewuunya omusajja oli. Olumu yamukuba, era olumu yali avuga emmotoka n'agikuba ekigwo, batuzukusa Kirongo, n'abantu b'okukyalo bonna ne bakuŋŋaana ne bajja ne bajjawo. So life eyo njijjukira, nali muto naye nga mbiraba. Already nawaka yayinawo ente nnyingi. Ye life ne tukulyamu nga tuli balunzi, tuli bakozi. That is good. Naye kati ne tujja tusenga e Kanoni we twakulira mu kinaana olutalo ne lujja lutulumba. Olutalo lwoyogerako lwe lwaleeta gavumenti eri mu buyinza? Lwe lwaleeta gavumenti eri mu buyinza. Jjajja Walakira oyo yali musajja wa Democratic Party. Yali musajja mwogezi nnyo era nga bw'alinnya Kadaala abantu bonna baba bamwesunze. Ate yaleetanga amawulire kubanga yali amanyi nnyo Oluzungu. Kati nga yawuliriza amawulire agava ku BBC era nga biseera nabeera ka radio. Okuwulira amawulire g'ensi yonna. Amawulire g'ensi yonna era nga bw'alinnya Kadaala bamwesunga bawa information na biki ebigenda mu. Olwo nga Kadaala ayogera mu lulimi ki? Lwalinga Luganda. Naye kwegamba yavumanga nnyo Obote, yamuteekanga nnyo yamulengezanga nnyo. Kwe kyava amaka ge era olwamala okuwamba amaka ge Obote najja agakuba emizinga gonna ne bagasaanyaawo. Amatongo gakyaliwo e Bubuule. So muzeeyi Walakira bw'atyo
katata waffe mu kiseera kyekina mu myaka gya 8 awo campaign zitinta maama ne tata bali ba DP nnyo lukulwe era basala amagezi mangi nnyo era bakola omulimu munene nnyo eggomba DP ogiteeka ku ground yali chairman wa DP mu Gomba ne batambuza omulimu ogwo ate jjajja Walakira yali ku national level nga batambula nnyo ne Mzee Paulo Kawanga Semwogerere kale ne bakitambuza naye obuyekera bwe bajja te Mzee Walakira ne yegatta kubayekera kubanga yakyuka saawa eyo yakwatagana n'abayekera era yawalizibwa okudduka ne yekweka oluvannyuma nga emyaka gigenderedde kati yate mutabani we taata fatuzaala ye bamukwatirawo ne bamutwala ne bamusiba amayinsa baali bamusalidde gwa kufa mwaka kyogolo mu 8 awo bamusibira waluzira Kasajjagirwa bamunonera ne bamuteeka mu butu y'emmotoka ne bamutwala ne bamujja mu kaawe kanoni ne bamulaga abantu nti wuno tumututte bamusibya akwandoya ne baddamu ne bamupakira mu butu ffe nga tuli eno tulaba ennyumba zonna nga baziwambye ebintu byonna yalina amaka 3 bamujja mu maka g'omukyala we Wasinda bwe tuziika bamusanga mu nyumba sawa mmekolo bamuwamba sawa mmeka zalinga 4 kitundu bamuwamba oyina emyaka emeka nayina emyaka 9 nali mpezza emyaka 10 oyogedde ku nsonga y'okumusalira okumusiba mayisa kooti yatuula amangu ago abiri balinanga military court ndowooza kubanga bwetwatuuka awo omukulembeze yaliwo awo wa UPC bali bamuyita Kiwanuka era yasitera ngo basomba nitwagenda okulaba amaka gonna nga bagasazeeko masasi niganyooka basangamu empiso yalinanga empiso z'ente zino empiso ezakolanga pisto kati abasirikale abamu nga baziyita pisto ne bazisanga awo anti ekikula ky'empisa eyo gikwata bwoti bye batwalanga ebizibiti ne bagamba nti bamusanze naye zijjukiranga abasajja bano zijjukira taata ebiseera ebyo naye yali ayingidde embeera y'eki-77 ng'era abasajja ba Museveni yambanga nnyo bawa eddagala ne maama babajjanjabanga yes kubanga bafunanga obuyambi ne babonona n'abakolya prescription eddagala ne balisoma ne balitwala so taata naye yali alabanga ekiseera ekyokununula eggwanga kyali kituuse naye teyamalako bamututte Kasajjagirwa naye Katonda yatuyamba n'atolokayo yatoloka butolosi yatolokayo sigimanyi yawe yatero ginnyonnyola naye yatolokayo tuba tuli awo nga bamuleese naye yalina enviiri omanyi obbalamba okubateekako mu maaka ey'obutatoloka laama babasalanga enviiri wakati ne bazireka ne zikula kati wano ne babeera nga bakoze ekiwalaata era bwatyo bwe yatuuka ne tufuna mangu ejjirita ne bazisalako olwo naye niyingidde emyaka nga 11 olutalo nga lutabuse misinde olwo nga nakasomeraku mu masomero nga mu kiseera ekyo ekitono naye nsomedde masomero nga 4 olw'ebyekweri okubundabunda ntandikira Kasaka bantuteke Bukalagi banzijeyo bantuteke Katende ate nga nali natandikirawo Kanoni kati tusobola concentratinga n'ebiseera ebyo ne batwala Enkoni St. Herman ewali brother Pantalewo kati mugenzi naye yatubudabuda n'atukuuma n'embeerako eyo olwo ku St. Herman omalirayo ekyokumeka saamalirayo kiraasi naawe St. Herman nasomero P5 P4 mba nyingira mu P5 nenvayo ate nenyingira ekibuga nenyingira City Kampala ono muyingira otya era otuukira wa ebyo nabyo biwanvu luli olutalo lwatwala fezi yaalwo taata olwo yalina abaana bangi olwo bakitaffe amu babase Muzeeyi Walakira afudde sitole nayo gyeri abasajja bamuzoganya aboboti abo naye kati nze ng'omuntu awunyingira State Primary School nayingira nasanga maama ali mu lukuubo nga gyewaŋŋangukira naye obudde obwo yali yafuna ekizibu kirayikira okuba nti yali yanywa obutwa ng'ali bubi ne musanga ne babbobi abo bonna nga bato nnyo mu corridor mu Acholi Quarter nekyenyina wunyisa obulamu bwa wali
bwali buyita nga kaluma kali kayita mu bumwala bali bakakolera nga kamwala nga buyitamu nga ate mukyafu nnyo naye nga tetulina we tubeera we had to survive. N'omukazi oli mwewuunya yali mugezi nnyo najja atandika n'agenda mu kibuga yali musawo naye nga bwajjanjaba awonya kati maama oyo n'agenda yewola omukebe gwa ampicillin, omukebe gwa panado, omukebe gwa septrin. Wewe omusajja yagimuwa mu kibuga n'agyewola n'atandika okutambuza eddagala eryo. Bwetandika okutambuza eddagala eryo abantu ne baligula surprisingly. Akumawo ngamba mwana wange ntambudde eddagala ndifunyeeko nasubudde omukebe nagusubudde ennusu 2 ngufunyemu ennusu 4.5 nti nzudde business nazuula business n'emikebe egyena gye yatambuzanga nga bagenda empeke bazibalabu mu clinics ebiseera ebyo services zali tezinaba kuba nnungi nnyo ez'okujjanjaba ez'obujjanjabi. Kati maama bw'atambuza empeke ezo n'azitambuza bwe yakomangawo ng'akoze n'amagoba agasinga ago wa clinic. Kati najja nannona netandika okutambuza eddagala ne tutambuza eddagala nga tugenda paka Namuwongo ne twetooloola ne tutuuka ne tugenda Bwayiseeyo ne tuvaayo ne twetooloola. Olwo olina emyaka olwo nga nkuze ndowooza mpeza emyaka 13. Myaka 13 ne tutambuza eddagala paka lwe twatandika nga tufunye n'essente zifuna ab'obugaali ne tutambuza eddagala essente ne zeeyongera nga bonna tufuna sabulenye waka abaana ne banyirira. Ojjukira empotezi ezawunyanga nga mumugirira ne mu bikopo munnamu. Jjukira alina abaana abato. Bobbi ye yali omuto mu kiseera ekyo eyali amuddako yali afudde in the process omuwala kubanga okuzzaako Catherine mama yayana nnyo okuzaala omwana omuwala n'abula ati n'awaliza okuzaala n'aweza ttiimu y'omupiira. Kati mu kutambuza eddagala n'agula engoye ne tuddamu ne tufuna obulamu ne tunoonya n'ennyumba ey'okupangisa. Naye mu kupangisa yafuna ennyumba mwe yasobola okuteeka clinic gye bayita St. Paul. Essente zeeyongera surprisingly. Olwo taata yali abuze ebiseera ebyo baali bazzemu munoonya. Bulamu ate bwaddamu ne bukyankalana bubi nnyo olutalo nga terunnaba kuggwa. Ngezezaako kukola P7 twagenda okolanga mu kibuga batunoonya. Taata najja n'atuzuula n'atunona. Olwo ate nze ngenda ebiikira maama ne mmuleka. Gye nakolera P7 Bikira Demonstration School. Mu Kyotera. So obulamu bwe butyo bwatambula awo tebwali bwangu. Nasoma P7 nenjimala nenzija Coral High nga negase ne maama ate buto nenyingira mu bikonde nenzanya ebikonde. It was very unfortunate nali ngenda genda Nairobi ne team ya Coral High. Wanga nali nzanya bulungi nnyo. Ne tuba tuyita oluguudo baluyita batya olugatta Kafumbe Mukasa. Nenfuna accident mukono guno negumenyeka story y'ebikonde nekomaawo. Akomya ebikonde. Naye nga nali wakabi nnyo. Naye era bwe byawona nagezako biddamu nga tuli Emityana. Taata bwe yannonera nantwala Emityana Namukozi. Mityana SS. Ye nakolera senior 4. Nenjimala bulungi. Era nenkomawo ate Egomba ne tukakalabidde Egomba awo. Naye eri story endala nga tuva ate mu buwaŋŋanguse tuva e Kyotera Bikira Demonstration tuyingira Kanoni. Abantu bali Kanoni bayaniriza taata. Bamwaniriza nnyo twasanga ennyumba amatongo ng'ebintu byonna byafadda. Naye amabaati bambi abantu tebaagabbako naye nga abasirikale b'obote ebintu byonna babyonoonye. Era twatandikira ku zero. Taata yali ate ali mu Kyotera awo naye n'akwata obusuubuzi n'addamu n'agaggawala. N'addamu n'afuna n'ente engeri nga bwe yali omulunzi n'afuna ente endala. Ate ze yaza ku faamu eri Bulaya Ranch. Naye taata yali musajja naye mukozi bambi. That is good. Yali mukozi nnyo
ate ne tuddamu ne tutandika obulamu obulala naye mu kubutandika waliwo obuzibu awo awali amatongo ensujju zimera nnyo awantu awali amatongo simanyi naye ensujju zaabala nga twakayingirawo eggomba kyali ki zemeza zokka ne tulya ensujju nga tulirako mukene kubanga taata bwe yasuubulanga mu butale nga leeta mukene. This is the true story. Ne batutuuma mukene ku nsujju nga kye babayita nga lyerinnya lyammwe yali linnya lyaffe mu kanoni mwonna. Kati eventually maama yali afunye eno ng'aguze ne poloti etubeera bulungi eno ne twasalawo ate tuddeyo eggomba mu maka gaffe ag'obuzaaliranwa era twasitula ebintu byonna netudde eggomba era obulamu ne butambula obabobi ne bakulira mu kanoni awo wonna nze mbalekayo olwo okomawo e Kampala numba buto nyingire Kololo High naye ssebo nayina ebintu byange ntuuka mu tawuni awo kyenzijukira nayina kabbanku n'omufaliso ne kakesi kange ak'ekyuma nenyingira mu paaka sente zaali zimpeddeko ng'ate ebintu mu takisi tebijjamu odi takisi yenyimiriza mu paaka babigaana balaba ebintu bingi nnyo ate siina tuboogera ku sente ate tuzogamba omusajja yali awo nendaba omusajja w'ekigaali mugamba omanyi nina ebibiri wano ebintu bino sobola bivuga n'abiteekako era ebintu byange byajjira ku kigaali bulungi nnyo okuva mu paaka nenyingira Kamwokya waliwo olumu maama gye yampadde ntonotono nentandika obulamu vola osaddeyo mu kyalo paka nakati naye ebintu byange nebaza Katonda nti ku kigaali tebijjaako newooleta tulera mmeka tewali saawa eno tebasobola bisomba era mu kusoomozebwa okwo n'okuyiga n'okunyigirizibwa nasalawo okubeera soja yennyini nenkola emirimu egy'enjawulo amatafali nengakuba mu kibuga ate nga bwensoma Kololo High nenkola tewali mulimu gwe sikozeeko wano kuzimba nenkuyiga nengula bupoloti nenkola maama unfortunately naafa abasajja bano yabaleka bato bakyagulanyi naye obulamu bwange yafa mwaka ki yafa 97 gw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 11 netumuzika nga 13 era bwe twali tujjukirwa kufa kwa Yasini incidentally bikwatagana date zitaalinga bulungi nnyo lwe bakuba Yasini lwe batukubira amasasi mu Arua era ne maama lwe twamuziika naye ate era gwa munaana bwe gutuuka tweyongera okubeera careful era tubeera mu mbeera ya bunkenke so obulamu bwe butandikira maama bw'afa ate n'atukola bubi nnyo kubanga babobi yabaleka bato eyatulekaawo neyawate yawe yali ku kampasi nga naye alina okusoma naye ntwebaza Katonda yaleseewo ku mayumba awo nga nange enzimbyewo ne managinga ebyo ebitono byeyaleka waliwo n'amabanja omusajja we bamulekedde ekyapa bamuyita Kibuuka era mwebaza Katonda bwa amuwa omukisa bwali balabika vidiyo kano Kibuuka teyakola kulupya kwonna yadde okubuzaabuza ennaku zino abantu babba emaali y'abafu ye teyakikola yakomawo ekyapa n'akireeta ne tumusasula mpola n'akitukwasa era ne tutaba n'enkikuuma nakati tukyakiina awo twatandikira n'ensomesezaako abasajja abo abaali basigadde nga tebasoma kifuba kubanga obulamu baalabanga maama we yafa bwali buwonoone ne hope nebaggwako era making sure okulaba nti tebaluzinga hope obulamu bwali buzibu nnyo netuvaawo abasinga yabona okuyimba nali natandika okuyimba nga nze nyimbira eggomba eyo mbikaalikaali nga ndeeta abadongodongo yawo netusolooza sente naye ebizinesi yagaana bwe twajja mu kibuga kati ebintu ebimu awo yabona abitwala maama yafiira era mwongerezaako natandika kibandibandi awo nayimba bwe yagenda Makerere yasoma music dance and drama kati bana basajja mu kukula nabo mu kutoba kwe twalimu awo nagenda okulaba Bobby Julius Kathe bona bamanyiza senior 6
bavudde awo bayingidde Makerere nze Bobby amututte Bobby yali mugezi nnyo kubanga teyaconcentratinga nnyo embeera za ghetto zaali zimututte kiboko nevaayo tulwanawo enviri nzisaze bubi nnyo yali asibye enviri yanemeredde awo yali musajja munafunafu nga so amanyi naye nga obwongo bumuleetera okuba amanyi kubanga yali alowooza nti buli kimu akisobola tutekifu awo nendeta abaleko defense banyambako netuzimukwata netumusiba emigwa enviri netuzisalako yali azikuziza netuyomba awo bubi nnyo twagana okukwataganya yajjayo akasaawo bweyakawuba bwati yali ankwasiza ebyenda nakwasa olugalo lwonna naluyuza olwo yalina emyaka emeka yalina emyaka omwana ali seriawo S4 avuddemu S5 agenda mu S5 ne Julius ne ba Julius ne banyambako abo netukitereeza ne nakkiriza natuyamba nakkiriza nagenda nasoma senior 6 East Kololo ne Julius kati awo ne bamaliza senior 6 netuyingira ku campus ne babawe before fortunately Bobby ne tulwana nnyo ne bamuwallo Bobby roti yagiddukamu yagivaamu nagenda soma music dance and drama mandi awe Makerere chairman njatule kyekimujja mulo okuyingira MDD ndowooza ekisooka yagala akole mu kintu kyalimu ayongere kikenkuka ekyokubiri ndoza passion ekyokusatu yeraliikira nti sente zisobola kutegeeza ddi nti nvudde mulonze ngenzeemu MDD sente ezaloozo twazifunanga awo netuzisasula nga yantegeeza graduating nti nze ntikiddwa mu MDD agenda kuntikira nkya nezivaako netuddamu buto mukama kiki nti nze nasoma MDD bali ne sister we Mirembe naye nagenda okulaba nga essanyu ate ppitirivu nnyo mu ekyo nemwegattako netugenda tukola graduation yali amulembe yali ku Bativalawo Little Flowers bagiyitanga netukola graduation yawo naye kyatusanyusa nnyo nti yali atikiddwa ate nange ebiseera ebyo nali nzize Makerere nga nsoma degree mu social sciences so obulamu ne butambula netusomera mu sente z'ensenene sente z'okutunda scrap awo twalina kadiwo yakafe ne Bobby oyo obulamu ne butambula ngenda okola tusomye afunye awo ku sente bwandeeterayo ku suuti naye omusajja atuse n'okungulira essuuti oyo nakuyiwa mu suuti essuuti gyasooka okugulira yali yalangi ki essuuti eyo era yali yakiyimbi najambalanga mu biseera bya kirabu ngemasamasa yalimu akamasamasa nga red black maroon purple bonna obukubu nga buli omu naye nga nagamba yiyo genda weyagale naye nga bwetuba tugenda mukirabu nejensala yingira mwanje nga eyakamunja kayanjawulo nengamba ndiyo anjenwa olwanjenwa ekyase naye nga ebiseera biri nze nakubanga kirabu ekiro nga ngenda naye nagendanga nemugwako n'alyoka afubutuka emisinde yabuliranga samanya nga bali ne master parrot ne bwe yagendanga akula ne ba Julius nga clubbing zoke bwe yamala graduatinga era mukoge yagamba I think it's now okay kati kimwagala kyonna nkibawadde maze graduatinga mundeke nkole obulamu bwange munveeko omusajja netumuvaako chairman omuntu akulaba yali agadde okumanya when people speak about Bakyagulanyi basentamu Bakyagulanyi buli lwayogera ku mmwe gwe Ediawe Mickey Wine Banjomani Dax Fibes Bobby Wine Johnny buli lwayogera amannya ago gonna ekisooka okujjira omuntu mu bwongo mu Uganda ne wabweru wa Uganda nti Kamoocha Kamoocha ono mumuyinako percentage ki ebifo ebirabika obubi ebifo ebirimu obuvuyo ebifo ebirimu ensasagge bingi mu Uganda ebisingako ku Kamoocha ne Kamoocha is a true revelation kubanga abagirimu twaji exposinga
to the rest of the world. Yes, where Muyaye like Nyanzi can become a chairman of an area. Na kulembera abantu. Where a musician like Eddie Yawe can create a dream studio. Abayimbi bonna ne bayita mu nzigo tawe ne bajja ne mu dream. Ne production eyomulembe yateeka music ya Uganda ena ku map mu biseera ebyo. Ne ovaayo abantu nga Mick Wine nti omuntu omuto asobola okufulumya oluyimba kubanga kati tuli ku Sweet Kid ne Bob Mick Wine yafulumya akayimba ke nga muto nnyo. Ne ovaayo abantu abasobola ebintu out of the blue. Ensi n'ebikkiriza kifuba. Kubanga ensi egende tukkiriza bukkiriza kifuba abantu bagenda babera conscripted, compelled with whatever we create. Nti omuntu osobola okuyiiya n'okunganya amataffaali n'ogajjeeri n'okolamu ekizimbe. Bw'olabira ku banjo ebintu byakola n'abanga kati ayingidde mu real estate ng'alina dreadlocks abizigye mu kuyimba najja nga savinga mpolampola kugamba Kamwokya eryattakiti kuffe kubanga tugifudde ekyokulabirako ng'ekitundu naffe abantu. Thank you. Someone would pose a question n'abuuza nti ku obugazi bw'ettaka lya Kamwokya tugambe nti Kamwokya case in point oli mukulembeze ekigambo Kamwokya atudde ku bugazi kyo bw'ettaka just roughly to a rough idea atudde ku hectares square mile nderiyo Kamwokya I understand ndiyo ko kubanga Kamwokya za mirundi ebiri waliwo Kamwokya 1 ne Kamwokya 2 muli mu Kamwokya 1 yeri ya wagulu erinanye kololo. Okay, katunulire Kamwokya 2 poloti ya wali 10 ku 10 Kamwokya 1 enza kubeera ku billion ya sente eya wano wansi 10 nebira ku million 5. Thank you. Katutunulire Kamwokya 2 je muva Kamwokya 2 azi obunene obugazi wono omugate oba roughly to a rough idea acres nga 10. Thank you. Ku acres zine 10 Bakyagulanyi ba Sentamu batudde ku bugazi ki wono omugate ku acres 10. Anti sengo yogera kataka ka mama ke yagula ke twatandikirako ke wandisinzo okugerako aka decimals ana mu 5 actually akambaka batwai twawoza mu court ne tukayana ne tukabalekera ne plan kya kyesonyi kwa tugenze tufuna ate ebisinga ko so tutunulire expanding akati mu expanding zinayongera n'engula nenyongeza ko decimals nga 5 abana buli mwaze kati Bobby ne yagula eri wansi ku lugudo Old Care Road ayina ko taka ibyapa bonna bayina we ibyapa so nanga walo ninagula awera nenyongera ko decimals endala 5 wakona releasing out due to pressure kati Kamwokya tutudde kutaka eryenjawulo so tuyinza okwanga tuweza acres 2 oba mu ekitundu fe tutudde tubadde out of the 10 katugambe family sigamba nuclear family ne family eri ettaka eri owning wa Bakyagulanyi Basentamu naye kati nga okusinga awo mu Kamwokya naye nga okusinga ebintu bira kati eno tuli kikaaya ewange ntudde ku almost half an acre n'abalala gye bali yonna abagenzi magere abagenzi ekireka bayawe chairman omuntu yali agadde okumanya kugamba bututunuliddewo nga kijjukizo nga awantu bo wali wa mama nga kijjukizo nawe labo tuzimbye nga our business. Thank you. Omuntu yali agadde okumanya why do people term Kamwokya as a chaotic place? Whenever you try to express yourself, whenever you try to teach people how to express themselves, to have their freedom of expression, buluvayo wobera wafuka ekizibu iriba elites kubanga wabera ensi 5 Kamwokya nsi 5 ya establishment ya rights z'abantu wafutusewo nyo music awo kugamba walinga wali ebiseera bimu abaganda bamuyita bamweyana waliwo that spirit eyetololerawo era sitobola kuvaawo era Bobby ogenda okulaba waba javudde ne bwaba kiro ogenda okulaba nga ayimirirawo tayagalawo sente teyetaaga ekintu kyonna naye akolawo stop over oyo mukazi Margaret Nalunkuuma yali mukozi nnyo kwegamba abantu baawo bamufula abamumanyi bajjukira nga bwe yali azimba amayumba ago
ng'atambula n'agenda n'anoonya ebyokuzimba ye nga sente bwe ziba zimuweddeko alaba nti talimereddwa n'alonda amayinja mu luguudo n'afuna amataffaali from agenda okulaba ennyumba nga agizimbyewo kati that formation abaana be yazaala n'emikwano gyabwe n'abantu ababeegattako bafuna enkola ne bagikoppa ne bagenda bagisaasanya ensi yonna tebijja kukoma kusiga sentamu bokka nammwe mikwano gyaffe abantu mikwano gyaffe abali naffe ebyokuyigirako bye mufuna first of all abantu abamu bagamba nti tuli bakodo nti tetutta sente ne babitwogerera naye nga ogenda okulaba abantu benyini abatwogerako tebatta kubeera naffe banona magezi banona magezi kubanga tumanyi okuyigiriza okugaba ekyennyanja tumanyi okuyigiriza okugaba ekyennyanja situmanyi kugaba kubanga muyigiriza muntu kuvuba temumuwa kyennyanja chairman ekintu ekyo okinzijje mu kamwe era kibadde ne ku script kyateereddwako producer lwaki abantu balowooza muli bakodo lwaki abantu balowooza mulina gaamu mu ngalo lwaki abantu balowooza mulina emisota mu nsawo lwaki sente zikoleka oli omuntu olina okimulaga omuntu tetuziba bubbi tewali kufa agenze mu gavumenti n'ayolayo sente ate sina bukodo ate ffe tukyasinze n'okuba abagabi kubanga bw'olaba Bobby ebintu byakola bw'olaba ebintu byenkola nze ewange awo abaana bakuliddewo bangi nnyo in fact abantu abasinga ne poliisi abantu abasindika wange mugende wa chairman Nyanzi wakane bwekajja oba kavudde waliwo gye bakuba abantu amasasi ebundi kasese nafuna abaana 8 bajja manyiko muba muyita mumbere oyo gwomanyi abaana basindika mikwano gyange mumbere kati mumbere waliwo ne Godwin oyo yambulako yakola ebikyamu n'abula kati abaana abantu abagamba nti sulubi bagabi baba bakyamu kubanga naye ekintu ekyo kiwulira nti muli bakodo okiwulira oli ayinza okyogera nga yazze ngalowooza nti Bobi Wine alina sente nyingi nnyo zagaba Nyanza alina sente nyingi nnyo zagaba ndowooza najja nga kyazze mu bwongo okufuna bwajja omulaga kyakukola first of all nja kutwala mu restaurant kugula emmere nkutwala eddwaliro nkujjanjabe ebyo bye tukola mujjanjabe bamukebere oba alina siriimu atandika eddagala bw'aba alina obulemu ku mubiri bukolebweko bw'aba alina omusujja gumujjanjabwe ebiwuka mu lubuto bife then bw'omala ekyo nkuwaawo okusula atandika okukola ekyo ekirala nina amataffaali mu kirombe okolenga bwe nkusasula oba oyirenga wano club eno girenga buli lunaku nkusasule naye ogenda okulaba abantu bamitima emyangungu bwasangawo TV gyalowooza okusitula era ogenda okulaba TV agisudde mukwata agisudde abamu ne babula nabyo ebintu kwegamba batubba nnyo kati omuntu oyo bw'atyo ye ow'okufuna amangu we basinga okutambuza ekintu ekyo nti muli bakodo nti tuli bakodo naye enkola ey'okugabugaba kisende nga mutamanyi we ziva tekola teri nayo naye enkola ey'obutasasula yembi si buli anga yagamba nti situsasula tuli basasuzi ne tuli basasuzi ne tuli bakodo because there is no free thing bw'oba ozimba ensi toyinza gizimbira ku muntu asaba obusabi najjasabe beggar. If we are all beggars, kati ate ani agenda okutuwa nga fena tuli wa beggars. People must learn how to work. Era ekintu ne Bobby nze nkibakulizaamu ate ne taata yakituulizamu ng'agamba nti emmere y'amatooke tekola ki teriika olina okusimba ekitooke our father yayimbanga nnyo emmere y'amatooke teriika nga mwenna ku makya mukeera wannawanca mwenna kukola ne mugenda ku ssomero weekend kugenda kufuuyira nte kibasobozesezza chairman Nyanzi okukuuma akasente kammwe ne mukalabako mu bikalu ne mu bukalu esente ozisevinga first of all nkugambye olina okuba omulamu secondly olina okwewala ebintu ebitwala ssente naye ate olina okuba omusanyufu era tuli basanyufu ndowooza okiraba abantu bavuga escalade eswagaliye naye making sure nti osevinga ssente teeka nnyo sente mu property wano mu kibuga ekintu kye tusinga okukola situlima tukola okuzimba funa poloti making sure nti oteekawo sente tene muziteeka mu bikalu mu bikalu n'okusevinga sente ate buli ofuna embeera n'ogoba wezooni okulemya okusasula tolina kusigalira ku level eri gyobadde ospendingirako kyusa adjust manya nti kati embeera yakyuse yatabuse
embeera ekyuse yatabuse kendeza expenditure bwoba sukaali badde bamudiibuuda mukendeza waka buli kimu kyonna kisale bonoddayo ku mbeera nga sente zize ddayo ku level kubanga obulamu bulina okuba obulungi. Thank you. Omulungi atulaba tuli ne Chairman Nyanzi mukulu wa Bobi Wine era nga musajja munnabyabufuzi businessman ate nga muzadde oba taata. Tutunulira ebintu bingi nnyo mu bulamu bwe. Abakulu bano tubaleeta basobole okuinspiring the upcoming generation, the incoming generation or the next generation because bayina words of wisdom. Bayise mu bingi okutuuka wano so bamanyi ensi. Omuganda agamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba ate era bano batukubira torch gye tulaga ne batunnyonnyola n'ensi gyevudde so ne bakuba torch ensi gyeraga kyova olaba tubaleeta. Nakugamba nti mu programu eno gye nvuddewo omuntu yakola obuwanvu bwa sheeno bw'oba omaze wiiki 2 ku nsi era tujja kunyumiza ebbanga lya wiiki 2 bw'oba omaze emyaka 2-3 ng'olina ne gye nvudde muwanvu wa kunnyonnyola bwe buwanvu bwa sheeno. So kalira tulina Chairman Nyanzi. Chairman Nyanzi tusooke tusaleko tuddeko mu politics. Naye wali nga mmaliriza abantu balina okukimanya bw'ozaaliwo newesanga ng'oli mu nsi muno first obeera munnamukisa biologically omusajja abaana n'ensigo millions ezifuluma omulundi ogumu bw'onooba nga ofunye omukisa okuba nga gwe ateebye okuba nga ofuluma mu lubuto lwa nnyina lwa nnyoko kati environment gy'osanga mu nsi gy'olina okutandikirako wano situli mu America tetuli Bungereza tetuli Dubai tuli mu Africa kati ensi bw'ogisanze study the environment kolera mu environment eyo olabe ng'ovaayo ate nga tonyigiriza nnyo balala kubanga nabo balwanira mu environment yemu to survive. So nze bwe nkimaliriza nti ebigambo bugambo tebigula mata ebigula mata ebintu ebisinga tulina biteeka mu bikolwa n'ovumiriya n'onoonyereza buli kiseera. Nzira kati nasalawo ebiseera ebimu mbeera ngenda nensumagira abantu bagamba nti naye kizibu ekiro sebaka ebirowoozo otulo twatandika kunziba bubbi kati otulo twetukufuga tokyatuprogramming kati ebyobufuzi bino byaddamu ne biyingira muba mwakabivaamu nga stress ziringa stress olina okusula ng'osoma n'omanya ki ekigenda mu maaso n'omanya abantu bebundi bwegyo balowooza ki abeeri balowooza ki n'otandika okukola ki era senga kyakisoboka nandyebasizaako eriiso limu eddala nga bweriraba eddala bikoba nekyannemu okukola kalinoonya omusawo. Chairman njala tutunuulire politics ono bazadde bo baali mu DP ffe abamu tutandise okutegeera nga tukutegereramu NRM mu DP ekirezo kyali muto nnyo ekyo kyovula nkugambye nti abamu tutandise okutegeera tukutegereddemu NRM. Chairman okuloosinga otya from DP to NRM and why? And from NRM to people power. I don't know what the world will be tomorrow. It is the environment that shapes you. Abantu abamu baleme kubeera na rigidity ekyakozesa national flag mu lugoyi eberenga reflexible katonda ayinza nakuleta national calamity kati I am telling you bandi badenga bagikola mu bat egumu neribeera nga lipositioned mu kifo kimu bweriti but it waves according to the winds, to the weather. So ekyo kibuuzo buli kyo lwakimbuuza nti okurosinga otya I also don't know how I crossed. It's my faith and passion and belief and love and patriotism for my country that I find myself where I am. So ekyo kibuuzo bwo kibuuza osobola kibuuza bidandi sali n'okibuuza Paul Kawanga Semwogerere kubanga bonna babaddeyo n'okibuuza Mugisha Muntu n'okibuuza Salimu Kiza Besigye you know Amanya Mushega Kanye Ihamba, all those guys nze nga tonna okumuza kubanga ndi muto nnyo kubo. You first ask them nti mwakyuka mutya. Nze kati I am working for my country.
nfunye omukisa mu kiseera kino okukola okuteekako ettaffaali ku nsi yange and I'm working very hard. Chairman, njala tutunuulire ebbanga liwamala mu NRM lyeddene ku lyomaze ebweru kati siba guli kakati NRM mewuza namala emyaka si mingi nnyo. wamalamu emyaka emeka ekibuuzo ekyoba okitandika wakitandikete ku Democratic Party olyoka olabe true either omukulembeze omukyamu munze oba omukulembeze omutuufu munze. Nkugambye nze nkulembedde service does not discriminate. You should not be exclusive when you are providing service. Definitely. I provided service from the level of LC1. Natandikira mbavuka wansi nenzija nga mbashapinga mu bukiiko obw'ebitundu obwasookera ddala RC. I was one of the youth leaders mu kitundu kyange. Era nenyamba abavubuka. That was the Resistance Council. The Resistance Council. Wetwaleetera okukwata ensiene n'ebintu ebifaanana ebityo abantu nga basobola okujja mu bwavu bokka. Kati awandimbuziza mu Democratic Party. Democratic Party yatuuka ekiseera ekimu nga naye esanyaladde. Nga ndaba tetambula. Ekiseera ekituuka ekyo referendum nejja nga twagatudde mu bibiina by'obufuzi nga DP baazizira byonna bi UPC. Omukisa ne gujja nga guli constitutional. Era nga kiri written in the constitution nti wanaabangawo referendum. Tetubagamba bannayika tugende mu referendum tukyuse tukomyewo ebibiina by'obufuzi. DP yagaana. Ne basikattira. Awo wenayawukanira ne DP kubanga nzijukira bulungi nnyo okuzira akalulu okwaliwo emyaka ketusoma kwali kukyusa masaza ge Buganga izinawa ne Buwekula Kabaka n'akunga Abaganda ne bagaana okulonda amasaza ago gagenda Buganda ne gafira up to now. Kati n'akaluka ekikungo bwe kajja ku luno. Those were empirical examples zisobola okuwa nti bannange ne political space bwabaawo kigambo kulonda kuli constitutional, let us go and participate. DPA kunga n'aba UPC ne bazira akalulu ako okuva olwo ekibiina ekyo nze ndaba we kyafiira. Ffe ne tukwatagana n'abavubuka abaaliwo ne bakyogera ne tugenda mu referendum naye akalulu aka referendum akaddako twasobola okuba abawanguzi ebibiina by'obufuzi ne babita kyova olaba weebiri. Multi-party politics wagenda isi ekyo DP yayawukana batabuse ne bakwata abawagizi ne bateeka mu FDC. Nze nali kiseera ekyo sinza kukwatagana na mbeera eyo nga ndaba ekitangala kyali nnyo mu kiseera ekyo eky'abantu kye bakkiririzaamu bannayuganda kubanga bwevu yonna bwejja bannayuganda nga baagala ekintu osacrificing ebimu n'obireka gwe ne bwe oyagala nnyo DP nga people power weeri DP oyinza ogiwummuzaako kuki kubali ye situation era gye twalimu ya NRM ne DP ne bibiina ebirala so ne tugenda ne weevu y'abantu ekyo ekiseera nti namala mu DP kyaliwo n'ekya NRM kyaliwo ng'abakulembeze bonna ba Museveni bwe babadde n'abantu abala bonna balina gye bavudde abadde revolution. You can't cause a revolution that does not accelerate. Revolution etambulira mu myaka etambulira mu nsi eyo mwe muli. Ensi yaffe history yayo bwe tuwegamba you move gonobera stuck awamu you will die there and they will bury you there. Wave ejja kukuba kakati wave ezze ekisinde ky'abantu kyali kibaddewo ko Museveni bwe yagenda mu nsiko DP yali yawangudde obululu naye abantu ba DP abasinga bamwegattako n'agenda they caused a change. So n'embeera eyo ne tuba nga tuyise mu political environment ekuwaliriza okweyisanga bw'ofaanana. Akawuka kasiimu baatugambako olumu nti bakajjanjabise mukakyusa shape kasobole okusurvivinga. Mankind empewo tesobola kujja wabweru eyo nga yamuzira n'osigala nga totaddeeko jacket you will freeze and die. Chairman, awo ennyini eddiini y'obusiraamu egamba nti bw'olaba ekibi kyogereko naye tokisegulira. Ekibi ekyekikula ki? Case in point, walaba emivuyo mu NRM. Gyogereko there and then nga mwoli tosegulira ekibi. Ekiringa gwoli mu kikola. Ekibi ekiri mu NRM sinza ali mu kikola. Era gwoyina right ekyogera ku kikola. Mu Busiraamu ekibi ekyo obeera part of kyo gwe. Si Obusiraamu si bugamba nyongero kinnyonnyole bulungi. Olabye ekikolwa ekibi. Ekibi. Kivumirire nti gwoli kyoli mu kukola kibi naye todduka ng'okiviira ekibi ekyo
gwe obeera muntu ng'oli mukola ekibi okitegeera gwe obeera muntu gwe eyo Kurani eba ebuulirira omuntu kigamba obwenzi kanziremu nkikunnyonnyole nti bw'olaba nze Ibura nga nnyo omwenge nga ndi musiraamu gwe ng'ondabye gwe Musa gwe Abudu vumirira ekikolwa kyenkola naye tonviira ekikolwa kivumirira naye ate oyo akikola bw'afa bakuziika naye omulungi atulaba tuli ne Chairman Nyanzi kati ekibi ekisse omuntu okirekulira n'onoonya abo abakyalina ekibi abatannaba kufa n'obataasa. Okay, thank you so much. Still about politics, njala tutunuulire wayimbako ne bitakutambulira bulungi n'oyabulira music. Asamu abulire sawa yena kufulumya hit era abantu nabasuubiza. So I'm part of music era nja okutegeeza gompita wa munino ne siri wa munino siri wa kunigi ni wakosebo njokola ekintu abantu kyabajja okwewuunya enyimba gye ziri wawandikolera ebintu ebisinga mbadde mbikolera mu bannange abantu abamu abayimba bajja nebuuzaako batono nnyo kubanga bamala okuyimba ennyimba bajja nenziwuliramuko nemugamba nti ate awo kati awukyusaamu abamu ne bagaana abamu ne bakiteekayo naye nga I'm a musician because I listen to music. Wano mukwadvisinga musicale wano abantu nti wano kino kikyamu kino teeka mu kino osinga kuwa magezi music kikaki obyobufuzi mwagala nnyo kubanga gaidinga abantu kati oluyimba olwa Jennifer lwali lulungi nnyo n'ennyimba endala ez'omukwano simanyi nnyo nnyimba za mukwano omukwano sina bimanyi nnyo bya mukwano yawe yansinga obimanya yawuuyo era nze kyansinga okuntiisa okuyimba kusooka kubanga ennyimba zalinga simanyi nnyo okwewojjola nga nnyimba ku mukwano kubanga abantu b'omukwano abasinga balimba nolaba nga awaana omuntu naye nga sikyategeeza nkya nayimba oluyimba olulala era nayimba linnya ddala kati oli bwe wasooka okuyimba abaawulira simanyi kulyaza amaanya mu by'omukwano so kubeera nga n'oyimba omukwano nozina amazina ago ebiseera ebyo tewaliwo nnyo kuyimba naye ennaku zino lwakuba slate upon me naye nga ennyimba zesinga okuwamu advice za politics as such n'ez'okukola emirimu ez'obuyonjo naye mu nnyimba zino eza revolution ezijja nja zettanira nnyo ezi revolutional. Oyinayo album eya revolutional songs? Zitali mu ndongo. It is coming zijja. Nga gogenda okuziyimba? Nja zibeeramu nga ndi ku leading team. That is very good. Yeah. Thank you. Ezimu zijja kubeera collabo. Ogenda collaborating n'abantu. Ng'abantu ki for example? Ekyo kyali kyama kyaffe abantu mbawa surprise. Nange njagala nnyo oba bakiyita batya abantu ba surprisingayo n'ebintu talent eyo siyinza kukkiriza kufa nayo nfiirawo so oli wakulwana kufana kutanya bwa nnyo eddoboozi yange era nzijukira Fire Lutaaya Bongole yajjangako ekanoni eyo nga omugenzi Nsaala akyaliwo nali muto nnyo naye nga maama antwala mu kyaki e Kasaka mu kanisa y'e Kasaka naye nga nzemba wakki nalinanga ki nga bagigenderako kati nga oluyimba lutandika twayimba nnyo ennyimba nnyingi nnyo ennungi bw'otunuulira walaba ku Fire Bongole Lutaaya namulabako n'otunuulira n'abaana abayimba kati Uganda edda amabega musicale yakona oba etambula bulungi legendary tosobola kudibya music mukadde era abaza abapya bajja mu nnyimba nkadde abasinga obungi bali abasajja bayimbanga abantu abakadde era owuliriza music n'ogamba mu biseera ebyo omuntu yayiyanga atya oluyimba kikyamusindika yiyo oluyimba omusajja nga Mutukuzi bannaye Oliver Mutukuzi abasajja nga aba B40 Michael Jackson yayinanga naye abantu bayimbanga abasajja nga Baraka Dube abasajja abakadde abo ba Phil Collins Judy Butcher waliwo Tineta ne omukyalo oyo omulala oyo muzungu abasajja n'abakyala bayimbanga ne webuuza
bano music bamuyizangawa endongo kati science mungi nnyo technology mungi nnyo aliwo mu music abantu music luli bayimbanga oluyimba n'alumalako nga tebalugasigasse nga kati bebagatta abasajja ba Hamani basudde basebadduka eri wamala bayimbanga ennyimba ng'agenda mu studio ne bakuba endongo n'agitandika n'agimalako nga tebageze mu digits kujja kubigattagatta naye kati bano bagattagatta bano balina emikisa mingi nyayingira mu studio n'amaliza oluyimba luli bamalanga omwezi mulamba nga balikodinga oluyimba n'amala oddutusa ne luba perfect n'alufulumya so enjawulo eriwo bali abakadde basinzanga nnyo bano bayinanga experience today it's only passion and naki n'omukisa yeah n'omukisa kati ebintu bingi bibakozesa okulikodinga ennyimba kati senga oleeta bali abasajja abakadde n'obaleeta kati nga nebakolera mu science w'ekiseera kino bandibadde nga bamulembe nnyo nzikiriza mu kufulumya ennyimba ennyingi naye nzikiriza nnyo mu concentratinga ku luyimba ne luvaamu nga lulungi Chairman njala tutunuulire abantu bano bakoze omulimu munene nnyo luli business ku mulundi guno nene nnyo mu kuyimba n'okusinga luli okusinga ku luli balinga baavu bafanga baavu mubajjukira mugenda baziika Chairman njala tutunuulire saawa eno mu Uganda musically waliwo ze tutwala ng'empajiruwaga mu music wa Uganda tulina Bobby Wine tulina Bebe Cool tulina Chameleon aba music ono abavubuka wa generation eno abakulu bano nga bajja ku ntikko banga bayingira music balinanga obutakkaanya okusobagana gwe ng'omukulu wabatabaganyanga ddi era ddi walemererwa mbirigo bannange Bebe Cool twakula naye musajja wange nnyo nga Bebe Cool annuma okuba nti akyaganya okulaba kiki ekitulwanya nga twakulira wano naye Bebe Cool twazinyanga naye omupiira muto wange nze musingako obukulu Bebe Cool yali musajja mukwano gwa Kyagulanyi nnyo naye okusobagana kwabaawo biseera byaba Black Boy Toolman ne Master Parrot I remember bakola Firebase nabo omuntu obatabula butono Bebe Cool naba nga sikyamulaba nnyo naye bakyankalana nga tuddamu ne tutabagana kubanga ne campaign zange ezasooka ez'abavubuka ku Stay Hall Bebe Cool ne Bobby Wine bebazirimu nezekamu zonna nga bebazibeeramu naye ndowooza interest zayawukana ekirinomo lwakuba kati zigattiddwamu ebyobufuzi okusika omuguwa buli omu music we yayimbanga nga si tafaanagana nnyo kati nagezaako nekyatuuka wekyatuuka nga nina kubeera ku side ya Bobby naddala mu biseera ebya shows naye Bebe Cool sigenda nange ng'omuntu competition nenyingiramu eya family naye ng'ate bwenyira omutima gunnuma nengenda netukwatagana ne Bebe Cool okuyomba kwakenderamu nyaawo ne kati Chameleon Chameleon nabo baatoba naye nzijukira omugenzi Weatherman yafuna accident Chameleon atera nnyo naye okujja nga tulina obuzibu neyegatta ne Bobby ne bakwatagana Paul Weatherman yali afudde Chameleon ne bakwatagana ne Bobby ne balwana olutalo olwo ne babasiba bombyera naye nga competition webeerawo Bobby yalina okubreakinga through babeere nti babeera mu competition bayambye nnyo gaggawala era kulwana okwo nze nalisoma Makereke discipline gye nasinga okwagala concentratingako yali conflict theory if there is no conflict in the world you cannot develop competition is conflict nga wazize n'ogamba nti ozudde eddagala lya sirimu kati omanyi bookuba obwavu ababidiringamu tasejja kuggalawo abantu bonna unemployment abantu baweereza ebintu abafojinga eddagala abakola
mission zona zijja kuggala because one solution would have been found. So conflict resolution ebiseera ebimu oba zeeta weegendereza nga walese emmotoka ezikozesa amazzi ng'abantu ogenda bawonya amafuta, they can even kill you. Now, yes, you can now determine what type of conflict is that. Is that a bad solution or a good one? Abantu abagala okusevenga, we call it a good solution. Abagala okola business bajagamba it's a bad solution era wetaga kuttirawo. Because they can't allow you to do that technology. Ensi zonna ojja kuba ozigaddewo, conflict ziriwo zonna. I mean business, lutalo lwakatwalira ojja kuba ofusing ebintu byonna omulundi gumu. If you discover or you invent a water engine. And a new invention. Ekintu kigazi nnyo nti kiyingira ne mu bulamu bwa bulijjo nti awaka bw'omala ebbanga lya myaka 15 nga toyombyemu na mukazi wo, it is very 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 bad kubanga tojja mumanya, tajja kumanya, ojja kwekanga ne mu nyumba inamu abaana b'otazaala because tozudde mukakyalawo kikyakimunyiiza naki. You must, so conflict is a phenomena gyolina okutambulirako ng'okola ebintu mu nsi muno. Kakati conflict y'abaana abo nze sagiraba wholesome ng'embi. I praised it kubanga yabateeka ku hype waggulu ne bakola ebintu eby'amaanyi. Oli n'azimba beach, oli n'azimba ennyumba ennungi, oli n'azimba escalate, abantu ne bayingira mu kuyimba. Omu yajja n'okujja ku mukolo ogumu n'akuba Bobby ecupa ateekewo conflict. I don't remember who that was. Omwana yajja n'amukuba ecupa. There's some musician yajja n'amukuba ecupa nga yeefuula nti yayimbye oluyimba lw'ekikomando. Jingo show. Yali jingo show. Ate then naye ashootinge. Unfortunately shootinga, I don't know gyali kati naye nga ekyo yali akikola causing a conflict. To be recognized. So being recognized is a process of creating conflict. You must cause conflict sometimes. The conflict between Bobby and Bebe Cool, the conflict between Chameleone and Bobby Wine, the conflict between Nyanzi and someone else in Kampala Central, the conflict between Bobby Wine and Museveni. There is a conflict between Bobby and Museveni. The conflict between Museveni and Besigye is dying away. Between Museveni and someone else is dying away. Now the one between Museveni and Bobby Wine is yogerwako kati. Okay, omulungi atulaba tulina chairman Nyanzi. So that's how I've been dealing with it in a rubber doba style. Kati tulira chairman Bobby Wine. Abayimbi bana abasatu nga Bebe Cool, Bobby Wine ne Chameleone. What differentiates the three? Kyeki baawula bana abasatu. First of all, nebibagatta nebyo bikulu. So tunulira ekibaawula. Ekibaawula. Ekibaawula mu bubi mu bulungi. Nti kyekyawula ono n'oli. Kyanjawulo kyono kyalina ku oli. As you emerge, as these guys emerged, waliwo abaasalawo okubeera ennyo abali people leaning, abeesigamye ennyo ku bantu. Kubanga abantu baba makinga. Kati Bobby Wine ndabanga yava neesigamye ennyo ku bantu. Kati bwolaba n'ennyimba ze, nayimba ku buyonjo, nayimba ku muvubuka okubeera steady, nayimba ku kadingo, najja ayimba ku mbeera y'ebyobufuzi. Bwe kuba kulonda tugende tulonde naye akalulu tekatwawula. Tubeera omuntu omu bwe tumala bali batusigala batwawula. N'ayimba ayina oluyimba lwe yayimba olw'ekirooto. Yali nnyo ku kintu ekimugatta n'abantu. N'aleka nnyo banne mu ekyo. Olaba embeera eyo. Kati yaleka nnyo banne mu kintu ky'okuba nti no yali people leaning, yali man of the people, yasawo kubeera man of the people more than others. Kati najja ayimba n'azuula nti okuyimba nakwo tekumugasiza mu ekyo kyagezaako okukola. Najja ate ayibeera political. Nekimwa political and apolitical nekimwawula ku banne nnyo nekikola distance nene wakati wa Bobby Wine, Bebe Cool ne Chameleone.
so yenjawukana ebajjamu ate nabanga alisimira n'ennyimba z'omukwano nazo nabanga yaziyimba nnyo ne zikwata ku bantu eri n'asigalyo mu gundi y'abali kyokka eno n'abeesikako mu kuba nti yagenda nnyo ng'akwatagana n'abantu ng'ate bonna bayimbi balungi era bonna balina ennyimba nnyingi ne kati ye difference ye gye yakola Bobby kujja n'ayingira mu bizibu by'abantu n'abeera kimu ku byo. Thank you. Chairman. Mukyala we n'abanga azaalira muno mu Uganda aba abalala balinnya nnyo kati n'aba Chairman. Ebintu ebifaananako abeera nnyo mu ghetto n'ayimba nnyo ku ghetto. Ababiri bano abasigadde balina nkizo ki ku Bobby Wine? Enkizo mu ngeri ki? Njawulo ki gye nkizo ki? Nkizo? Chameleon yayimba nnyo Oluswayiri n'agatta East Africa. Okay. Ne Africa okutwaliza awamu abantu baabwe ne bawulira nga is part of them Chameleon n'erinnya lye eri okuba nti Chameleon. Bebe Cool n'ayimba ennyimba nnyingi nnyo ezisitula omuntu n'azina tugamba ate najja wagira NRM kati n'aba ng'ali mu bantu abo abagwa mu kukkiriza mu kibiina ky'obufuzi ekyo nabo bayinayokko nabo waabwe n'abayamba n'abeera nabo yadde mu bwongo bwe mulaba mu kirala nnyo. Omulaba mu ki mu bwongo bwe? Mu bwongo bwe ajja baviira on time. Mubanga ki okuva kati? Baviira tajja kuwangala nnyo nabo. So gwe prediction ye egamba nti ajja kubaviira mu bbanga ki? Yakikoze katusube nti anaawangala nakyo naye ne Bebe Cool ajja kutuuka ekiseera yeebereremu. Gwe nga munnabyabufuzi ate nemeza nnyo ku bayimbi abo omukulu mu myaka ku bayimbi bano tubata ekisemberayo ddala tubate. Chameleon yalangirira enteekateeka ze okujja ku bwa meeya e Kampala. What is your take over that? Oh my God, everybody is Chameleon is a Ugandan. He's a senior citizen of Uganda who has the freedom to stand in any political position. Chameleon munna-Uganda nga banna-Uganda abalala alina freedom of speech, association. I mean, ye muntu oweddemu okwesimbawo mu kibiina kyonna oba okuyingira ekibiina kyonna ne bwavaamu najja mu kibiina kino ne bwadda mu kino ne bwadda mu kiri abeera free. Kati position yange bantu ba Uganda bavuddeyo muwagira bavayo muwagira ffe tuli ba people power. Omuntu alina eddembe okuwagira kyayagala nnyo n'amaanyi waddembe okuwagira kyayagala kasa kibanga tekimulabisa ng'enjogera yammwe ennaku zino. Omuntu waliwo omuntu alina eddembe erimuwa enkizo okunyigiriza oli kubanga awagira kyatayagala? Eddembe eryo teririiwo era Electoral Commission yabatadde kati Electoral Commission si yewa omuntu okwe-exercisinga political freedoms ze ziwero expressed mu constitution okuba campaign kyebagana nayo okwe-expressinga political interests n'okulaga bw'olowooza ekyo kiri fundamentally somwe kyemugendo tange ekyo tukikola nakati ndi wano mukikola naye ne mu presidential election act mu act eyawa president okwesimba kuwa president mulimu etteeka erikuwa enkizo nti woogenda kwesimba kuwa president ngebulwa akaseera bwe kati olina okukola kyoyagala naye ng'omaze okuinforminga ABCD. Chairman, ensi yonna ekimanyi 2021 omubaka w'ekyaddondo Bobby Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja ku bwa president. Gw'ojjira ku kifo ki? Ensonga ya Kyagulanyi okujja kuba president nkulu nnyo ekira ebintu byonna. In fact yetufuga ffenna abagenda okwesimbawo. Obuvunaanyizibwa bwange wenzijja saagala muntu yenna afulewo ng'ensonga okubika kiri kyenkugamba naye nga nzija mu Kampala Central okuba member of parliament nekyo kankusigako mu ttaano ekyo kikusanyusa nnyo so ekyo si kyenkulembeza kubanga Kampala Central Division nvandiirwa eriyo main course kigamba abantu kiringa tunakuba no kacyayo kanywa ne tukwerako ebinyoobwa
noba ng'olya ekinyobwa ne kikonda ku linnyo ekidda mu kyayi. You don't look around for a spoon to come and remove the ginnat. No. Nywa kyayi jakyangamu okimugunye okinyweremu Kampala Central Division kinyeebwa kyagwa dda mu kyayi, we shall just find it there and sweep it. Yeah, so si gifuna nnyo nsonga abalimu ekyokola abantu bakimanyi, abantu already echoed that and they are saying that they are not satisfied without whatever is going on in Kampala Central. Bagala enkyukakyuka. Thank you. Tweyanziza nnyo tweyanzege. Lastly nga tuwunzika chairman. Njagala ngokaletanga akeerabidde. Njagala abantu bano wammanga obampeera obubaka. Njagala ompeere abayimbi abaagala okujja mu politics obubaka, ompeere abavubuka obubaka, ompeere ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu obubaka nga tuwunzika. Abantu abamu bali siba kuyingira mu politics ne Bobby yayisi na byabufuzi, in fact yabigaana na muyingizaamu nnyo emabega n'abigaana. So abayimbi nze mbayinkaligi okujja mu politics ne jangu olaba ekyokola kisaanidde. Don't just be excited tinesimbyewo negoni yesimbyewo no mala kulaba nti ddala wowe ekibulawo ogwanidde omusajja gwovuganya omujjawo ko yawo ko yambisa clout eyo n'amanyi omujjawo naye abadde alina kyakola kiyamba abantu. Bw'abata wangaliddeewo nnyo kubanga abantu bali mu myaka 10 tulowooza nti myaka 10 mubanga obadde mu office tekiri si kirungi okujjako nga waliwo embeera ey'okubulwawo omuntu akiikirira abantu nga omuntu abadde akola nnyo naye myaka 10 gyandibadde gikumala ate n'oleka n'abala ne bajja ne bakulembera n'olaba ebintu bikola ki ebigenda gwe n'oba w'amagezi kubanga baba bakuwuliriramu. That's what I did. Nze kye nakola ekamwokya nagenda okulaba okulonda tekubeerawo tutawandisa amabaluwa twagala balonde LCs abantu bakiikulira abantu abalala basobola okukola servant leadership n'okuwayo obudde nga tebakikola. Naye omukisa bwe gwajja walaba abamu ku ffe nga tugamba nti no waddewo obukulembeze obulala era nze nenkita era tusuubira n'okukita gye tuba tugenze kubanga ebyokukola bingi bye tulina okukola. Yes. Thank you. Bannayuganda wonna okutwalizaamu bawabaka ky'obusembayo. Bannayuganda njagala bakkirize nti tulina ebika by'abantu basatu naye okusinga nja concentrate ku bika by'abantu babiri. Ekika ekisooka kyeky'abantu alina akalimu ke ka bizinesi kakakola nayingiza sente zayingiza n'atwala omwana we ku ssomero n'amubuga ku makya n'abeera mu comfort zone. Tulwane nnyo tukendeze gap eriwo wakati w'abavu n'abagagga. Tuteekemu middle class. The income inequality. Yes. Ekendeere. In fact, tulina ogisweepinga n'evaawo ne tufuba okulaba nga buli omu alina kyayingiza, buli omu alina kyokulya. At least tugambe nti olunaku njala kwebaza ababadde batugobera byonna gye tutandikidde paka we tutuuse essaawa eno tusinzidde wano mu maka ga Owekitiibwa Nyanzi Fred Sentam mutu wa watu ate ng'era ye chairman Nyanzi abantu abasinga basinga okumutegeerako mukulu wa Bobby Wine. Tukwebaza obudde bwotaata njala kwebaza naawe abadde atugoberera najjo badde osinziira okubanga otulabira Ibrahim Mukasa gemanyaga njala kwebaza timu gye tukoze nayo Chiza Clement, Idris Lukwago, Tony Senabulia nga kwotadde n'omukulu amanyiddwa nga Daniel Mugoya. Tukwatagane omulundi oguddako. Ibrahim Mukasa I sign out. Mubere bulungi mweraba. Thank you so much.